ne ku sente nga tati asobola kuzibala ne banka zibala emma ne bagamba azino zizeeka ewaka abakyala muyite yaiba ne ennyonji senji kolekwano olaba obugoye bwampa senji nsima mukwano era nsaba abakyala bakuwagire on that issue you're so good naye kandi nebaliza kukula shemista omwana nyamba zakatanya oyo mwana tati asimika asusa bususa ne tugamba just to balanda ni bine bintu bivawa shemista styles Facebook munonya kuwebikumba edanga senji ku Facebook kwali ku Instagram kwali ne namba yitteka nga ku page yange sobola kupanga chojifuna munonyeze kone ku Fati Facebook mwabali na boli mukola boli timu nonya Fati Facebook yankola ko ku buli makeup bwo langa nina ku face ata kunako lwalero atugenda kupanga tja kisa tukujaguliza kuba yimbi abenja ulo baganda bafe abayimbi ennyimba abavuddeyo kozesa ku malobozi okusobola nga ba okusobola kupanga tebatu empowering father cha yep. Mama ina Women's Day, mama ina Mother's Day, mama ina Girl Child Day, mama Menstruation Day. Valentine ina rufu mwe Bwe kuwe nyo kugulira yo kagundi kasipi na mwe watampabi muri noba mwe bale nyo But these artists, we are going to show you, it's a compilation of artists we want to credit and applaud for using their voices to empower women in community, right? In Nyumba. Yes. Let's first have this compilation of these artists. To be able to celebrate them as well today on the Women's Day. Bulinga mnana, luba mna kura abakyala mu nsi yonna. So wano round about, tusazao kuruja kuzanga tuwaweze mu kunyimba ezikwata ku bakyala. Kubanga ne mbienza nyusa, tuinamu abakyala abamanyi, baserebu bafe wano mu Uganda. Tuinamu, woman, olwajuliana kanyomozi. Woman, a warrior is a woman. Woman, woman. Tukumira bingi, Sesha Mayanja. Abachara, Irene Namatovu. Abachala, pipi da queen ne munayo. Okuwa mukazi ya kisenyonjo. Tukoye, Rahma Pinky, muno mwagambira nti abachala baswazibwa ng'ebimu tubiraba ku TV ebira tubiwulira mawulire ate abamu ku mmwe ne musanyuka olw'ebyo ebiba bibatuusiddwako. Abakazi twalaba omumbeja Maria Mundagire. Emikisa gy'abakyala Betina na Mukasa. Abakazi tulinga luyimba Beck Bison. Single mothers Jemi Manna Matovu. Abachara balabi Jamal. Ndi mukadde olwa Morini Nantume. Savonyambe abana wangu mama
gwa kawala tesha mayanja abla tewela bidanti abayimbi banji bazile bayimba kubachala na ye ate mwabo mulimu asinze okuyimbira ddala kubachala era nga bambali ba mtuma na mulanzi wa dembe lya abachala ononga ye jamalu waswa abachala balabye Kano roksa tuoluja, ngatuba lete dembozi ya fe, endala. After Rota, it is Women's Day. And the reason we do such stories, we want to empower. But you have, the Law Women's Day. You can use your voice in such a nature and empower women. Those are some of the songs that are training. On a day like this. Alhamdulillah. Never kaimba keko kabada agenda kubya omuntu obikonde ngataka ulide such a beautiful song for the girl. That's a compilation by the girl herself, Lazia, the girl them. So let's get in another